abateze bomo boogedde. Rema Namakula bamukubyeko surprise. Spice Diana agudde mu bintu. Eddie Kenzo ali munnaku bambi so ng'ate ye Queen Sheebah bamutabukidde. Kale ago n'agasingawo gw'oba olindirira mu bujjuvu. Mukola kyamanyi nnyonnyini ddala yonna gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza mikwano gyange obutakoowa nga kuntegera nga matu. Mbeebaza bambi, mwebale nnyo mwebalire ddala. Katonda bampeere ekisinga obulungi mu budde bwammwe ate bambi bwe mmala wano eno nga mumpuliriza. Mbeebaza olw'obuwagizi bwammwe bwe twogerera twawezezza abantu 7K subscribers era nga bambi tusaba nti omwaka guno atwesiteko guggweko nga bambi tuwezezza kale abantu nga 1,000. N'olwekyo gwampuliriza omulundi gw'ogusooka mukwano gwange enakusaba twegatteko ku lugendo luno. Subscribing ateka kakade waneno ufunia updates zenja ula mawida gage na maso mguanga ya Uganda kwa celebrities bafebo naba wanosakate nabo abali wawiru gwanga ama wile gunaga kwata kuwa hustlers butele voga sanga kwa waneno sakate no kwele angatetu webulidida monsonge zitali zimo obendala omwadeza wenzo mbeja isha na siranga butele vonga bulijo nerele ontu usokla ikanga atenga nga kutusa kwa ulanga wamanye vya feye ganeno uga uliliza ate butele vulindi ila malala na go butele vo gaja. Nga sinagenda wala kansoke ate njagalize omukulu ono Dax Katero muyimbi wa foyo mulungi atengera X wa Momo 19 munange ate tumwagalize amazali wa malungi atagisanyo na Dax Katero Joli bambi tukwagalize amazali wa malungi atera agisanyo tusaba Katonda akongera obuwangazi obulamu obulungi sakate nokwiranga yongeramu emikisa mirimu gye mikono jo nawe namukwano gwanga mpuliriza nga lero mazali wago ga mama oga tata oga mwana wo gabawo baga muchala wo bambi bagaliza amazali wa malungi agesanyo bagaliza obuwangazi sakate n'emikisa mu buli kimu bambi kyamutambuza. So nga teje bukeredde olunaku olwaleero akabinja k'abatujwa ka Islamic State kanowe kakyo kavuddeyo nga beewaana nga bagamba nti bebali emabega wa bomo ate ezagenze maaso n'okubeera nga zibalukira mu kibuga Kampala olunaku lw'eggulo. Wabula ng'ate ye Museveni jjukira yavuddeyo ate bw'atyo n'atutegeeza nti abali emabega wa bomo ezo be bayeekera ba ADF era mbu bano be bali emabega w'ettemu eryakolebwa ku Gen. Katumba Wamala mu Juni w'omwaka guno. Presidenti Museveni agamba nti abamu kwabo abali emabega wa bomu zino yabasanguza n'amannya era bwatyo n'ategeeza nkuli nti kuliko Mansour Uthman Sakati ne Wanjusi Abdallah. Ye bwatyo wagamba nti abali emabega wa bomu zino bayekera ba ADF so nga ataba Islamic State aba abatujo bo bagamba be bali emabega wa bomu zino kati oba ekituufu kyekiriwa mukwano gwange nange simanyi wabula Katonda ate yasinga okubeera nga amanya. So nga ate y'omuyimbi waffe Spice Diana fena gwe tumanyi obulungi muwala muto yimba bulungi kwa gamba ina bye yekoliddewo ate nga n'ekisinga obukulu muntu w'abantu ono nno bambi bagenze maaso n'okubeera nga ate bambi bamwebaza olw'okubeera nga akola obulungi. Jjukira bagamba nti omuntu yenna akola obulungi asiimibwa kale nno we batyo aba Arabic style adhesive we batyo bavuddeyo ate ne bebaza Spice Diana ne bamwebaza okuyimba obulungi okolagana obulungi n'abantu era we batyo manager wa kampani eyo omukulu ono Thaddeus Katumba yasimbye Spice Diana obusawo 5 oba Arabic style adhesive era batyo bambi Spice Diana nategeeza nti obusawo obw'5 oba Arabic style adhesive bwatyo agenda bambi kubukozesa okubeera ng'amaliriza ennyumba ye gy'azimba sakate n'ennyumba ya jjajjaawe. Spice Diana tukuyozayoza okutuuka ku kino. Bayimbi bangi nnyo baliyo naye nga teri asobola kubeera ng'akyalengera bye bakola naye omuntu yenna yenna akola obulungi. Nze kyemmanyi nti asiimibwa Spice Diana abeererawo bayimbi banne kwegamba muntu w'abantu ayimba bulungi. Spice Diana y'omu ku bayimbi bambi abakyayina buzibu so bambi tukuyozayoza okubeera nga otuuse ku kino. So nga ate ye omuyimbi Sheebah Queen Sheebah Swag Mama oyo nga we yeeyita munanga ate ye bagenze maaso n'okubeera nga ate bamutabukira ba social media in-laws nga naffe we tubamanyi. Ono nno munanga ekyamuviiriddeko omutabukira kira si kirala wabula yavuddeyo nakola post eyo gy'olengera ku screen yo bwatyo ng'agamba nti mukama naffe eno e Uganda twagala kusanyu. What's happening to our country mukama tusaasire. Ho awo nno ba social media in-laws n'obandabira nga naye w'olaba mu screenshot ezo abamu nga bamugamba tolina kyoyogera ono mu biseera by'obululu nga mwagamba nti mwe temuli ba politician kale kwegamba abantu baayogedde bingi nnyo bingi ddala nga bamutwalaganya bamutwala kaguddeyo nga babagamba banaye musirike nga ye mwasirika mu biseera by'obululu nga batulugunya abantu bano babatta bano babawamba bano babasiba nakati musirikire ddala bamutwalaganyiza bamututte kagudde wabula ng'omukyalo ono si gwe gusoose okubeera ng'ate ba social media in-laws bamulumba bazze nga bamulunda enfunda eziwera ku bino eri ebyali bitambula eby'omukyalo ono ate Flavia Tumusiime ebya bbaawe ebyali bigenda maaso nti bbaawe bamukwatidde mmwezi era sitiri we yavaayo ng'alinga asasira omukyalo oyo era sitiri bamutwalaganya ne bamugamba tolina kyoyogera oyingira otya mu nsonga z'abafumbo bingi nnyo bingi ddala kale ye bazze nga bamutabukira mu nsonga ezitali
zimu mu nsonga ezitali zimu oba endala si gwe gusose wabula ng'era n'olunaku lw'eggulo Still we yavuddeyo okuba ng'asaasira kuba abayimbi abasinga obungi Still era bavuddeyo nga bagamba bannange Uganda ki ekigenda mu maaso Katonda atusaasire wabula ye we yavuddeyo we batyo ate bamututte kaguddeyo so bambi ebyo ebyate ebigenda mu maaso eruddeyo so ng'ate bannange y'omuyimbi wa Fono Rema Namakula Mama Aliya ono mukyala bannange Katonda yamuwa omukisa guli ogutenkanika omukyala ono ate bw'atyo yagenze maaso n'okubeera ng'agwa mu bintu gatambula amawulire gali mu nkubo tugawulira wano ne wali nti bw'atyo ate Dr. Hamza yagenze maaso n'okubeera ng'ate akubako omukyala ono emmotoka ey'ekika kya Range Rover era nga myufu nga gy'olengera ku sikwini yo essaawa eno era ng'amwebaza bambi olw'okusobola okubeera nga yamuzaalidde bebi tunakijjukira nti yazadde bebi era yazadde kaana kawala ke ka Aliya wabula ye bambi Dr. Hamza ng'era omuntu yenna yenna eyakolamu ate nga yeesobolamu ate ng'era munnaye musajja mugabi bw'atyo ye ate ekirabo yamuwadde kya mmotoka ey'ekika kya Range Rover n'ono dream car y'abantu bangi nnyo bangi ddala era waliwo omukwano gwange gwe mmanyi ye agamba nti mmotoka eno ajagala nnyo era lulibolo agamba nti aligyetuusaako katumusabire wabula ng'ate bambi Rema Namakula tukuyozayoza okubeera nga munnange basobodde okugonnomolako ate ekirabo ekyo nawe Dr. Hamza tukwebaza okubeera omusajja omugabi so ng'ate ye musajja wattu Kenzo agali mu nkubo gagamba nti ate ye bambi gaakaba gaakomba ono nno mbunga bambi ekimukaabya si kirala mukwe kubeera nga yafunye ku mukisa n'awuliriza ate bw'atyo ku luyimba lwa Rema luno olupya lwe yafulumizza oluyitibwa akaffe kye kyemanyi olwo oluyimba bangi nnyo omwaluwuliriza kuba ekyamazima oluyimba lutrendinga nakomye odduka ebeerako nga luli mu kifo kisooka lwasose kubeera mu kyakusatu ne ludda mu kyokubiri wetutyo we lwagenze ozibira olunaku olweggulo simanyi oba nakati lukyali mu kisooka wabula nga bambi dde oluyimba lwa trending era nga nakati lukyatrendinga wabula gali mu nkubo gagamba nti bambi omuyimbi wa Fono Kenzo we yawuliriza ku luyimba olwo bambi yafirinze so emotion era mbu bambi musajja wattu teyasobodde kubeera ng'ate akyebeera bw'ati ate bambi amaziga n'agakulukusa musajja wattu kinajjukirwa nti bambi ye Kenzo okuva we bayawukana ne Rema mutuufu teri mukyala yenna gwe yavuddeyo n'agamba nti y'ono kitegeeza alabika tannamuvinga ono yadde nga bazzenga bamusibako abantu bangi nga ba social media in-laws we tubamanyi waliwo awo omuwala gwe baali bamusibyeko nti ono bw'agenda okuwasa era alina lubuto biki biki wabula ye nga Eddie Kenzo tavangayo n'agamba nti bannange y'ono omukyala wange nga Rema we yamuvinga on so bambi ngegagali mu nkubo nti ye bambi musajja wattu Eddie Kenzo oluyimba terwamuyisiza bulungi yadde n'akatono mwabaluwulidde mutuufu mwaluwulidde kati gwe teeberezaamu musajja wattu Kenzo wabanga naye yaluwulidde mutuufu oluyimba olwo luyinza kubeera ng'ate lwamuyisiza lutya wabula nga twongera okugumya musajja wattu Kenzo yonna gy'oli munnange ensibo ekyo webiba omukyala yasooka kubeera ng'ate akulabula mu luyimba olwo siri muyembe wabula ate munnange olabika tewalutwalanga lukulu kati nno munnaye wekyogerera ke kaakaffe ki ate kagenze mmaaso n'okubeera ngate afulumya wabula ngate byebyo munaye ebigenda mu maaso mu nsonga z'omukwano eruddeyo wabula nga mukwano gwange kkiriza nsembeeyo ate amawulire ganene okuva wabweru w'eggwanga era nga butereevu ngututeko ate wali mu ggwanga erya India oba gwe lyosobola okuyita Buyindi era nga bambi banene wetwogerera olufu olulimu omukka gw'obutwa bwe lutyo ate lubutikidde ekibuga New Delhi mu Buyindi era nga ekireetera olufu lunene okubeera ng'ate lubutikira ekibuga ekyo kwe kubeera nga kirimu amakolero mangi nnyo mangi ddala buli amakolero amangi we gasukkirira okubeera mu kifo tufuna ekyo kye bayita air pollution empewo eyonooneka era empewo bw'eyonooneka kireeta endwadde mu bantu ssako n'okubeera ng'ate bambi basiibwa amaaso so kyekyate kigenda mu maaso mu ggwanga eryo erya Buyindi era nga yetwogerera olufu luneeno olulimu omukka ogw'obutwa lusannyalazza emirimu gavumenti eragidde amasomero gagire nga gaggalwa ssaako ate n'abantu okubeera ng'ate baggala emirimu gyabwe egy'enjawulo babeere ng'ate bakola ki bakolera waka olw'ensonga eno so bambi abantu baneno ab'e Buyindi nabo tubateeke mu ssaala gego ate agafa eruuyi eyo wabweru w'eggwanga wabula nga mukwano gwange toseetuka nga webimanyi ebyaffe nti wanene akagwawo kenkuleetera butereevu lindiira ate amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala ngenda kusaba toseetuka oba tona subscribinga teekako akadde teweerabira ate okubeera ng'olikinga vidiyo eno sharinga w'oba ojagadde so ng'ate ne komenti yo butereevu osobola okubeera ng'ate ogituteerako awo mu komenti butereevu tujja kuba tetugiraba oba obuuza kibuuzo oba olina ky'owabulamu butereevu tujja kubeera tulaba comment yo era tujja kubeera tukuddamu abankumi na mpeera goodbye for now toseetuka komawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala.